Muto, omuntu atalina nyumba abakyali mwana muto, omuntu amanya nti musajja nga wasiza talina omukazi talina maka. Nsaba mungambire pulezidenti, oyo musajja Kasumba talina mukazi aka Katonda, oyo nomusajja Kasumba talina amaka, nti wano wa Kasumba nadda nze mukwano gwa kitaawe manyiriyo bulungi. Kakati ayinza kumwesiga atya omuntu atalina eka, omuyayi mayibobo? Pulezidenti akyetegereze. Ate Kasumba mugamba satifiketi y'omubano nze njirina, tagirowooleza ku muntu mulala teyagirina. Ate nze ndi kyamaani, nze nyina maka, nyina maka Muyenga, nyina maka Munyonyo, nyina maka Kanungu, Kyesheru. Ugamba nti wa Muzehe Kananura yewa nteeri nteeri, kakati wa Muzehe Kashumba bagamba ndi yewa talina. Kakati pulezidenti toyesiga omusajja talina maka. Bayi ekyesheru owulidde? Muzehe, kyoyagala okutegeeza nti Gashumba bamuwasa buwasa? Atayina nabamuwasa, singa bamuwasa singa beerewa ewomukazi nakiyombekere, naye tewali yaali ali mu bbanga. Alina omwana waliwo nga atika olubuto maama we ayinza kumuleetirira nga si wuwe. Owulidde mutabani? Talina, ndowooza n'eri byafa. Ompulidde? Ojja omugambye kimuzeeyi yagambye amanyi bulungi bulungi nnyo 1 ku 100, nange mumanyi bulungi nnyo kyekyo. Eri ekirala Muzeeyi mumuyimiriza nnyo banne.